Amyuka ssentebe wa disitulikiti owe NRM, disitulikiti ye Mukono eranga efulaga BLA, owe kibiina kye NRM ku lukiiko lwa disitulikiti ye Mukono, Ali Haji Haruna Ssemakula, agugumbudde abazadde era n'abawanjagira, okufuba okukuza abaana mu mpisa awamu n'okubalambikamu ebyo balina okukola, olwo basobole okuvaamu eky'omugaso mu ggwanga lino Uganda. Haruna Ssemakula abadde atasalikako omusalo okwogera bino. Abadde ku mukolo ogw'okujaguza akabaga ak'okuweza emyaka 50 ag'omwami Kalule ne mukyala we mu bufumbo bwabwe n'ato ne yennyamira olw'abantu abasuulayo ogwa Nnaggamba naddala nga Pulezidenti Museveni abawadde omukisa okubaako n'abantu abaabwe wabula ne babasuula nawe ekyokulabirako ekya Minisita Ronald Kibuule gw'agambye nti Kibuule ono yali State Minister nga Mukono eganyulwamu nnyo mu ebyo byakola wabula olw'effutwa nenge y'abannamukono gye balina bwe bato baamusuula ttayo n'atasobola kuweereza Zabana Uganda. Ya hiyo njini yewa deke chokula bila kontu ya vayo kubawa njagiro kumuwa kaluka chiamani wa district ibamu momukisa. Chokanga yafu biokula tina wabana banna Mukono emirimu. Ni yenya mila norwebi njigirize ebigudde nnyo. Elana yewa nangaye wali omutandisi wa company ekozi ya mazi ya Hiru Water. Cha wada abantu banji emirimu. Wabula nga abantu abalala. Emirimu baji gabira abantu balala. Haruna Ssemakula okwogera bino nga bannamukono bamwegesa amaaso abadde mu ggombolola y'ennama mu kukyalo era nnama eno nga gyafukumukudde ebigambo bibino kambikuwe. We lufaanana fe twakula okufuna bakalule bano ne Ssemakula nga bwe mutulaba bazadde baffe baatuwa obudde era ne batutuma emirimu abaana mu batuma emirimu abaana mu batuma emirimu musobole okufuna bayinginiya musobole okufuna abadokita musobole okufuna abasajja abasobodde okukola Haji Haruna Ssemakula nze nanyini Hiru Water ne Hana Water eno kampani si ya muyindi si ya muzungu mwana we Mukono azaalwa Mukono eyali abasaba okukwata mu disitulikiti njifuule ekyenkizo nesifuna mukisa naye ndowooza bana Mukono bali erowooza mwami Kibuule abadde wano yali minisita nga wammwe kale president newabaliwe takuyambye naye gwomanyi kikitegeeza nga mulina minisita mu constituency yammwe ne mumuta ne president agamba baba kutadde abeewammwe nze nkwagazaki tube n'ensonyi tube n'okwagala twagalize Mukono twagalize constituency zaffe omwana oyo mulijjawo omulala amanyiddwa Museveni ng'asobola n'omukyalira mugenda mmukyawa tukkirize newakubadde bubi naye ekibi kiba kikyo kale nze Ssemakula temumpa amwoke naye ati Kibuule yalinako ate enkizo Namazofuka minister. Tusobola kuluzinga minister. Twali yali ku state minister. Twali bade tufuna full minister. Haji Ssemakula ono agenze maaso n'alaga okwennyamira olwa ssentebe wa district ye Mukono Reverend Peter Bakaluba Mukasa okwesulirayo gwa Nnaggamba n'azinya bannamukono akayirigombe ng'abaana bangi basomye wabula nga tebasobola kufuna mirimu gya gavumenti olw'ensonga nti ye yagaana okuyisa akakiiko ka service commission kano ke kalina obuvunaanyizibwa okusunsula wamu n'okugaba emirimu eri ababa bagyetaaze nga yeekwasa obusongasonga bw'alina olw'entalo ez'obuntu z'alina n'omukyala Stella Kiyondo gwe yagaana okakasa kakiiko kokano Ssemakula agambye nti laba empompogome ziri mu nguudo ze Mukono zandibadde zikolebwa wabula olw'okuba nti nno tewali muntu n'asobola kuweebwa mulimu kino kireese ebini mu mingi okuzingama n'asaba banna Mukono ku mulundi ogudako banaaba nga balonda bafube okulonda abantu abalumirwa disitulikiti eno so saabo bannakola dda ne beggwera abanoonya obunoonya ebitiibwa wabula nga tebasobola kutuusa ku banna Mukono bwetaavu Ssemakula ayongeddeko n'awanjagira Reverend Peter Bakaluba Mukasa okuvaayo yeekube mu kifuba addukire banna Mukono bwe bato Mukono eddemu okutinta nga bwe yali edda sembeza obuweereza obuweereza yabutuwa tusomesa abaana ate emirimu najo tukikoleki amasomero ne gabeerayo ng'essomero lirina abaana lusanvu lulina abasomesa basatu naye nga tewaliwo kyakkola enjigiriza Mukono yetwali number one mu madisitulikiti agasinga okusomesa abaana kati olwaleero tuli ba namba 2 abasembayo wansi
kati n'olwekyo ebitalina makulu tetubiwa budde abatalina makulu abo mbegayiridde kanzireke emabega nange nsabeko wadde ebyobufuzi tebyagalwa naye wano ndi waka NRM kubanze mmanye nti gano maka ga NRM era ffenna tuli wano kubanga wano wewaka wetusobola okukola ki okusanga mikwano gyaffe tubagambe bannange birala tubyerabire naye twagala saaviisi olugogo tulwagala nga tulugogodde NRM tujja gijjamu nga tulina abatusabira bwe tuba tetulina abatusabira waliwo wanaagambye mbuno.